Nyanebuli dakika makumi ya video kubanga tuingira kusawa wenye zeche. Tuchia tulilo msajia Saddam Hussein. Yali omukulembeze gwange yali bia. Bia kola bia itamu. Na okufuko omukulembeze obori yao. Umwari ogulirira bannama ulire. Umwari ogulirira bannama je. Umwari ogulirira bakulu mochibina. Yagenda okutuuka mu kaseera ak'okuwama nga buli omu avunnamira mufunnamire nga buli omu agamba nti oyo ye waffe ye abajja katweyongereyo n'emboozi. Awo njagala tutandikire olunaku ekitundu ekyokubiri messages nyingi njagala kubeebaza ya ababadde bambuuza baddala ngenda kubeera ku masimu ngenda kubeera namu ennaku z'omwezi lumu awakula bamba tuli ffenna n'abayimbi ab'enjawulo nsuubira okuba nti enteekateeka zonna zitambula bulungi. Mukaga yataddemu ensimbi n'agamba nti omwana wa taata olina okuba n'abantu bange. Naye byonna mu byonna twagenze okumaliriza nga tuli ku Saddam Hussein ava atya ku bwa deputy president afuuke president omujjuvu. Omwaka 1976 Saddam Hussein asuumusibwa eddala oba asuumuka eddala adda ku ddala erya generaali omujjuvu mu ggye lya Iraq Armed Forces. Kino kyamwongera amaanyi mu gavumenti ya al-Bakri. Mu kaseera akujjukira al-Bakri yali akaddiyidde eddala ng'emirimu mingi gy'atakyasobola kukola era Saddam Hussein yatuuka akaseera nga yali ng'ekifaananyi ky'eggwanga erya Iraq ne gavumenti ya Iraq munda mu ggwanga ne wabweru wa Uganda. Yatandika nga yasalawo baani Iraq abalina okukolagana nabo baliwo abeetalina kukolagana nabo. Yali deputy president mu linnya naye nga mu bikolwa n'ekitiibwa yali president omujjuvu mu kaseera ako. Newankubadde ng'okujjako mu buyinza mu butongole yajja 1979. Enkolagana ye ne bannabibiina abalala yayongera okugigaziya nga bw'onajja nga tonnafuuka president mujjuvu n'omanya nti oli mu NRM n'otandika okukwana buli ssentebe wa NRM mu district n'okwana buli ssentebe wa NRM ku ggombolola n'obeera nga mu kaseera kuyigwe wankizo. Nino nkikuwa era ekyakulabirako ky'omanyi nze mba n'ebyokulabirako bingi. Tebajja kunyiiga bombi omu kitange ate omulala muganda wange. Abazze bagoberera obukulembeze bwa taxi omukulu George William Katumba ye yali mukama wa Mustafa Mayambala era nga mwami Mustafa Mayambala yagenda mu ba taxi. Mwami George William Katumba yavujiriranga sente buli kimu naye nga azituusa ku ba taxi ye Mustafa ani Mayambala. Kakati batuuka mu kulonda okwali Nakivubo omwana yesimba ku kitaawe. Abagenda okulonda bazze balaba mwana naye nga beerabidde nti omwana byabawe ebya sava abijja wa taata. Naye taata teyafunanga kadde kajeno aliso administrative mwami George William Katumba era baamaliriza mwami Mustafa wangudde mwami George William Katumba oyo mukama wange nnyo ate kitange yasobola kunyiga. Naye abalaba sinali ye yaliwo kyekyali wano nti abakulembeze mu kibiina ekya birth party baatandika okwagala Saddam Hussein n'okusinga mukama we al-Bakri kubanga Saddam Hussein gwe baali balaba buli kaseera nga babanga balina ekizibu bamugamba nti Saddam tulina buzibu bwe buti nti kale temufayo ngenda kikolako kumbe yeerabiranga okubagamba nti temufayo ngenda kimutegeeza akikoleko ne bwe yakolanga nga be bakola ki nga yakomawo awo ne kibanga gwe baasinga okumumanyira. Njagala kubaza mukama wange nkwebaze ntya weebale nnyo weebalire ddala omuwandiisi w'ennyimba akyasinze ez'amasomero omusiime Paul Saka. Mulimu abasajja benjogerako ne nga nti ndabira omukyala oba akyali mugole Helena Nagyego mundabire nti mbagala ki tebava ku BBS final mwebale nnyo mwebalire ddala. Mbadde nkutegeeza nti al-Bakri yatuuka akaseera nga takyasobola kutambuza mirimu ki egy'obwa president nga Saddam Hussein yalina okukola omulimu ogwo. Kati ono
enkula gana hene banachibina ya yongiro jigazia. Tuke ndo kutuka mwaka lukumuwe na muzamfu mwenda. Ali Bakri akola zitwiti obe asendikono kundagana eze onkola gana. Ne gwangiri ya Syria wanwe wava kaluzambulira. Ne wankuba dengori yali yalagada interest yo kuva kuwa deputy afuke full president. Kakati Al-Bakri chia yakula mulukumure na muzamfu mwenda okuso mukono kundagano wakatiwe ngo wa Iraq ne owa Syria kubukulembeze wa Baathist movement oba Baathist party kubanga nagamba Friday wedde nti Baathist movement esibu kamu gwangalia Syria ereno balibana. Kakati chintu chia yakula yakuba chabaita last nail in the coffin. Hillview primary vyo jojo bisanga. Vyo mwana ugendo mtu wala yongare na yo gendo mjenga maridadi. Njagala kubibasa aba Hillview primary matanga mwibali nina basa jabo nabe matanga mwibali nyo abali mu Greater Masaka abali mu Masaka City mwibali okulaba program yyo mnala abali iruka ya mwibali nyo mwibali redala ambasada sa mayor Matthias Walukaga owechi nyerere mwibali nyo mwibali redala okubanga nawe tuva ku program yo munala ne BBS the final AFI. Kakati ono Al-Bakri basomo kono ku ndagano wakati wa Syria ne gwange lya Iraq nga kitegeza nti president wa Syria Hafez al-Assad yali agenda kufuka deputy leader wa unioni ono Saddam ye deputy president. Al-Bakri nga president atagdwa mukono ku ndagano ne Hafez al-Assad wa Syria nga mu ndagano union yabwe egenda kufula Hafez al-Assad deputy leader nga nyuka Al-Bakri ekibuze kiri wonti Saddam abasigalawa abade deputy president nga amanyi nti ekintu yakiddira mu bigere ate kyenkana yali n'amaanyi naye kye ekintu kye yeebuuza nti kati wano ndagawa. Irachi yakola enaku z'omwezi ali 16 omwezi gwali gwa musanvu omwaka lukumuru enda nsanvu mu mwenda namugamba nkwegayiride obutakuswaza langirira nti olikulide. Al-Bakri yakanda mubuza kiki yakoze naga nti kugambi langirira naye yali amanyi agenda mmukwa atakawomerera anatera okufa akadde yakoye munafu anatera okufako ata aftaro chinkana ze presi president agenda okulaba teko omukono ku ndagano ne president wa Syria Hafez al-Assad nga Hafez al-Assad afuka deputy leader owa union jibali bakoze kitegeza nti Saddam Hussein bali bongera okumusindika wa ebali naka nti osaga nga 16 July 1979 namugamba nti lekulira Saddam Hussein amala okuwamba ojja kwebuuza ki ekyaddako wano njagala owulire wonna. Mu 1979 Saddam awamba 16 waitawo olw'17 olw'18 olw'19 olw'20 n'olw'21 olw'22 Saddam Hussein atuza olukungana assembly eya birth party nga 22 July nga yakamala ennaku tugambe mukaga nga amaze okuwamba abakulembeze be yayita bokka bana abo wansi ba member yayita bakulembeze kye yakola nga agamba nti bingenda okwogera n'ebigenda okukolebwa njagala mubikwate katambi aka video wanji bingenda okukola nebye ngendo okwogera mubikwate katambi aka video. Saddam ngagamba nti azudde kiwandiise 50 column oba akabondo kyaita 50 column kwe kuba nti mwina kye mugoba naye nga kulikaali mumwe bwe mugoba ekintu ate abalya mu lulimene abalima empindi ku mabega ngagamba nti nzudde nti mu kibiina kino mulimu abantu muffe mu Baath Party mwennyini ate abalinga abayeekera baffe abatakkiriziganya naffe
era ng'amala okwogera ebyo alagira omusajja we Muhi Abdul Hussein amugamba nti njagala osome amannya gaabo abayeekera bafe njagala okirowoozeemu pulezidenti atudde eyakamala okuwamba obuyinza ng'agamba omu ku basajja be nti nga bwe tuli wano waliwo abayeekera bafe njagala osome amannya gaabaki amannya gaabwe tubamanye buuza baali bameka 68 ng'amugamba njagala obasome era olwamala okubasoma nga bagamba nti bano tebabadde royo eri kibiina era buli gwe tusoma fuluma omwomu omanyi okusoma nga kebakusoma ng'ofuluma kebakusoma ng'ofuluma akasajja kateeka bannakibiina abakulembeze b'ekibiina ku pressure nga buli omu yeebuuza nze nzirako buli gwe yateebereza okuba nga tamukkiririzaamu wadde okukkiririza mu bukulembeze bwe yamuteeka ku lukalala n'alagira Muhi Abdul Hussein nti njagala obasome nga kamera zibatunulamu nga naye mwali takyali deputy president yakamala ennaku 6 ku bwa president yawambye njagala weebuuza owulira otya mu kaseera buli eyafulumanga poliisi wabweru yabanga emulinze ng'emukaba mu kaduuku ng'olukalala lwonna lumaze okusomwa n'ayimirira ku maviige n'akwata emizindaalo ebiri n'agataka ak'okusatu ke baali bamuteze ku podiyamu n'ayozaayoza abaali basigadde munda mu lwo mwebale nnyo okubeera royo ery'ekibiina muzze muli beesimbu gye kiri okuviira ddala emabega era tusuubira nti ne mmaaso mujja kubeera beesimbu bangi abaalondebwa ddala baali tebamukkiririzaamu ne kye yakola baali tebakyagadde kubanga yawamba mukama we naye abamu si bonna abamu baagenda nga saddaaka naawe abadde alowooza okukola kye kimu tugenda kukola kye kiki kyekimu nga banno kye tubakoze era bano bonna 68 abaafulumizibwa baabakwata ne babasingisa emisango egyabasingisibwa gyali gyakulya mu nsi yaabwe lukwe 22 ekibonerezo kyali kyakuwanikibwa kalaba abaali bagamba nti Saddam Hussein genda nga waakajja kaakati Saddam agenda okulaba nga bw'anaddamu okutta agenda kwongera okutondawo oluwonko kye yakola n'ateekawo ekiragiro nti abo bonna ababadde ab'obulabe muli baddembe okugira tubaaniriza era abamu tugenda bawa ebifo mu gavumenti obubinja obubadde obw'obulabe tugenda bawa ebifo mu gavumenti era n'ekifo ekya bath party kiri open eri bannansi bonna ab'eggwanga erya Iraq regardless of your background ekitaaliwo luli nga baali baga nti oli wawo nti agwe tojja waffe oli mukinti oli musiraamu kinti oli mushiya nti oli mukuta tojja waffe naga nti kati kibiina kya bath party kiri open mwenna mukole ki mujje ng'ekimu ku bintu byagezaako okukola kwe okulaba nga kakkanya embeera eyaliwo tugenda okutuuka mu mwaka gwa 1974 omusajja gwe bayita Taha Yasini Ramadhan ono yali mukudi naye ng'ate wa bath party obanki kikunyonyole ntya nti kisobola okubaawo ne weesanga nga gwe toyagala baakabiri eyo naye ng'ate mu baakabiri abootayagala olinayo basajja bo abakuwa olugambo abakola ki kati newankubadde nga abakudi tebaayina bwogerero mu ggwanga erya Iraq ku luyi lwa Saddam naye yalinayo omusajja Taha Yasini Ramadhan ono yali fanfe owa Saddam Hussein era ono ye yali akomandinga People's Army. People's Army ye yali evunaanyizibwa ku by'okwerinda eby'omunda mu ggwanga People's Army kati People's Army era ye yakolanga counterweight eri obubinja bwonna
obwali bugezaako okwagala okuwamba nga kasitaba manya nti gw'olina omupango ogw'okujjako president nga People's Army yegenda okukolako ng'ovudde ku People's Army akasajja akatundawo Department of General Intelligence ate eno yali yamutawana nga People's Army bweremererwa eno ogwayo gwali gwa kukwata okusiba okutulugunya n'okutta eyo yali Department of General Intelligence ng'ogwayo kukwata kusiba kutulugunya kutta Saddam Hussein yalina half younger brother we muganda w'omulenzi naye nga si mutaata y'omu bamuyitanga Bazan Ibrahim Altikrit ono yali commander owa mukabarati oyo ng'asinga ne Saddam Hussein obukambwe tuli mu nnaku za Saddam Hussein ndoza tulinga mu 15 nga yakajja mu buyinza si bwe kiri naye ata akateka tukudde katugende butereevu mawulire katugende mawulire tugende butereevu tunatandikirawo ne Saddam Hussein biki bye yakola okimanyi nti Saddam Hussein ku mulembe gwe yategeka akalulu emirundi ebiri naye nga talina gw'avuganya naye ng'olina kulenda Yesu oba nno omwagala oba tomwagala nga yekka yali ku baloti pepa okimanyi nti Saddam Hussein yategekako akalulu n'agamba nti bonna ba registered voters baalonze bonna tekuli yali mu ddwaliro tekuli yafa ba registered voters bonna nti bonna baalonze va ku kyabo n'okulonda naga nti bonna baalonze baalonze nze akalulu ako yakalangirira tiyali ssentebe w'akakiiko ka byakulonda yali mumyuka wa Saddam Hussein tugende mu mawulire.